Katubaniriza ku program eddagala lya jjajja. Wiiki eno tugenda kutunulira ku ndwadde ezitawaanya abakyala ab'embuto naddala obulwadde bwa Nnabbuguma. We tunaaviira wano tujja kuba tumaze okutegeera Nnabbuguma kyeki, ava ku ki, omwewala otya, omujjanjaba otya, naddala ng'okozesa eddagala ly'ekinnansi. N'olwekyo abalabi ba Bukedde TV munneegatteko tufune ekyokuyiga. Leero tuli n'omukugu Batanda amaze ebbanga eddene ng'anoonyereza ku ndwadde ezitawaanya abakyala ab'embuto. Tukwaniriza ku program eddagala ejjejja. Nange nsiimye okuba nga nkufunye. Lwaki bakuyita mukugu Batanda? Ndi mukugu olw'ensonga nti ekintu kino eky'okujjanjaba oba eky'obujjanjabi oba ekyokutabula eddagala ffe ly'ekinnansi nkimazeemu ebbanga ggwanvu. Kuva ddi? Okusinziira mu kunoonyereza kwange maze emyaka egisukka mu 19 olw'ensonga nakitandika mu 1991. Kati okusinziira ku bintu ebyo obukugu nina bungi nkoledde mu ggwanga lyaffe ngenzeeko ebweru kyova olaba kati nkugamba nti ndi mukugu. Tubuulire bwe watandika. Okutandika kwange natandikira ew'omusajja omumanyirivu ennyo oba omumanyi Lukwago. Bwe mala okubeera ewa Lukwago nanfaako kuba yasooka okuba omusomesa wange. Bwamala okunfaako ne ŋŋenda ewa Profesa Sali yanona. Profesa Sali ono ow'Amalyandina. Kwegamba yajja nankansa olw'omumanyi bwange nali nkola ki nayagala mwegatteko. Ne mwegattako saagaana. Tandika okuba nga tukolera wamu. Nantwalako ebweru mu India mu Bayindi gyakolera ki gyakoleranga eddagala lyetabuliranga. Ne ŋŋenda ne nnyongera okuguka okumanya ebintu ebyo. Bwe mala okulitegeera ne tukomawo naye wano ng'omanyi gavumenti yali yamusiba nga tasobola kukkiriza nti akola ki nti yeeyogerako naye abaali bamumanyi nga bakola batya ng'erinnya yamala okulikola. Kakati ndenga okubeera naye mpola mpola nga tukola ku bantu bonna Uganda nga tubajjanjaba. Bambi akaseera ekaatuuka ne baagala okumukkiriza atandika okukolera wano ebibye. Ke kaseera ke yaviira mu nsi n'afa. Bw'amala okufa n'eŋŋamba owange ndi mukugu buli kimu kimanyi ne ntandika okujjanjaba baki Bannayuganda. Era we mutuukidde wano nga nkoze ebintu bingi nnyo. Eddwaliro ndizimba obutabo mbukubye. Eddwaliro lijjanjaba abakyala mu ndwadde zaabwe oba? Okusingira ddala omulama gwendiko kujjanjaba ndwadde z'abakyala okujjako nga mugendeddemu abaana naye nga nze omulamwa gwange guli ku bakyala. Omukugu Nnabbuguma kyeki? Nnabbuguma ndwadde y'abakyala weewaawo n'abaami bakifunako naye ng'okusinga ennyo ddala bakyala. Kati abakyala abo waliwo ab'embuto ng'omukyala bw'afuna olubuto mu myezi 3, 4, 5, 6 otandika okugolongotana n'atandika okufuna omusujja n'atandika okufuna endwadde ez'enjawulo. Kati bw'afuna endwadde ez'enjawulo ezo n'abeera nga n'abaana ye tekyasobola kuwanirira mwana mu lubuto. Ekigaana okuwanirira n'abaana okuwanirira omwana oyo nti muli munda mulimu ebbugumu lingi nnyo. Kwe kugamba kati bw'afuna ebbugumu eringi ennyo n'ajja n'afuna omusujja. Kati bw'afuna omusujja jjukira omusujja gukola ki? Gukola ebbugumu. Kakati omwana n'agenda abeera nga ali mu kattu. Okategeera kattu? Kati bw'abeera mu kattu ako ebbugumu libeera nga lingi kwe kuwulira omukazi nti yavudde mu ki? Kwe kugamba Nnabbuguma liba bbugumu? Nnabbuguma libeera bbugumu naye nga lirina enjawulo olw'ensonga nti omukazi ow'olubuto aba sensitive nnyo ku bulamu bwe nti buli akamukwatako kaba k'amaanyi. Kati oba olaba nti bw'abiba nga alina Nnabbuguma mu lubuto kitegeeza nti ebbugumu ly'omwana n'ebbugumu eriri omuntu nga nnomo naliri ey'obulwadde ligenda kwegatta. Bwe linaamala okwegatta lijja kukola ekintu ekikyamu ennyo eriki era omukyala ow'obuto olwo aba agenda funa infection mu lubuto lwe oba ku mwana ali munda. Kyova olaba nkugamba nti kirina enjawulo eri oyo ali olubuto n'atali. Weewaawo bonna baba balina Nnabbuguma naye nga tebyenkanankana maanyi olw'ensonga nti oli bwe kimukosa si bwe kikosa olubuto.
n'olwekyo ogamba nti nange omuntu atalina lubuto nsobola okubeera ne Nabbuguma. N'omuntu alina lubuto abeera naye omumanyi otya? Omuntu alina lubuto abeera naye olw'ensonga nti bw'aba mukyala ng'agenda okugenda mu nsonga ze ez'ekyama wasobola okumanya nti naki na Nabbuguma oba simulina. Olabyawo bw'amala okumanya nti mulina olwa obulumi bw'aba alina ne symptoms zaafuna okusinziira mu mbeera gy'aba alimu oluusi ayinza okusooka nga mu kusooka tiyakirina najja akifuna bufunyi n'Obbuguma okweyongera. Kale bw'amala okukifuna obufunyi akyewuunya nnyo n'agamba luli nga saakirina ate kale lwaki nkirina. Kale bw'amala okukimanya ekyo atandika okunoonyereza obubonero nti luuto eno naliwe nti kale bwe nzizeemu nfunye kino ate bwe nzizeemu ati kyeyongedde kale bwe kyeyongera ng'olwo ajjewo omukugu. N'olwekyo bwe libeera nga Nabbuguma bbugumu lingi omusajja naye terisobola kumukosa otyo. Omusajja kisobola omukosa mu nsonga ey'obutonde nti bw'aba n'ebbugumu eringi bw'atuuka mu biseera bye eby'okubeera nti atuse ku ntiko nga yine mukwano gwe ebbugumu ero lijja bwe lijja n'anafuwa. Kyovula asajja abasinga bagamba nti munafu. Omanyi obutonde Katonda yatonda nti omusajja bw'abeera mu kiseera ky'okubeera ne munne waliwo akadde bekatuuka ke bagamba kukutuuka ku ntikko. Bw'aba gatuuka ku ntikko ebbugumu eryo oba ganabweta amazzi gajja nga gookya nnyo olw'ebbugumu eriki liri munda. Kati bwe gajja nga gookya nnyo buli mazzi gagenda nga gava oba kibanga omumwala nti bagenda nga gava wagenda wanafuwa olw'emisiwa giri okuba nga gikoze eki ginafuye be ginafuwa olw'ebbugumu liri nga ye musajja afuuka si kibodde nti amaanyi gakoze eki mbunafu olwa Nabbuguma oli abeera mu lubuto. Abasajja abasinga tebakimanyi yagala n'agamba nti oba ndowooza kukola nnyo olwawo okukola ennyo kukibeerako naye nga obulwadde bubeera munda kiba kikwetaagisa n'ogenda mu kizungu ne bakukebera ne bamala okukebera n'ogyewo omumanyi oba ew'omukugu n'omujjanjaba. Oluusi nyinza okubeera nga amazzi ngalina ago agazaala naye olw'ebbugumu eringi ne gafa ate n'olwekyo ndabiraawo ng'omukyala tafuna lubuto. Ate ekirala weyinza okuba olina n'omukyala ng'alina kati ekintu ekyo laba combination eri awo omwana tasobola kukola ki kutonda omukugu. Nabbuguma ava ku ki? Weebale nnyo. Abantu abasinga beebuuza ekintu ekyo nti Nabbuguma ava ku ki? Nabbuguma tozaalibwa nakyo. Abasinga Abaganda bakigamba nti Nabbuguma gwe bamuzimu olw'ensonga nti kijja ne kyeggunda mu lubuto be kyeggunda mu lubuto n'alowooza nti muzimu gwekola ki nti gwe gulimu. Naye ate nga Nabbuguma Kiganda waza ogambe nti Nabbuguma ebbugumu ontegedde bwe lugamba nti Nabbuguma ebbugumu kitegeeza nti olina ebbugumu mu ki erisusse mu mubiri bwe limala okusukkamu kyetaagisa okukendeezaako oba okulijjamu. Nze ne nkugamba nti bw'owulira nga olina ekintu ekyo nga tonatuuka kujja wange sooka onywe ku mazzi buli ku makya keera ng'onywe ku mazzi olw'eggulo onywa ku mazzi olaba onywe olye ku ddagala ku byebala bino ebya greens ebidagadaga evaava ebyo obirye. Bw'oba osobola tambula mpola mpola ojje ewange wendi kati nga sinagenda mu ddwaliro lyange wendi kati emakindye kuba kati ennaku zino wendi jange emakindye mu maaso ga kkooti nga bw'otuuka awo noonya namba 33. Bw'ofuna namba 33 ojja kulaba n'ekigambo kiko nti Batanda omukugu. Kwekiri bizibu ki ebirala ebiyinza okuva ku Nabbuguma? Ebizibu ebisinga okuva ku Nabbuguma abakyala abasinga balwala balumizibwa ennyingo amagulu gabaluma n'abeerawo nga teyeewulira bulungi ne bafuna olusujjasujja kwegamba n'abeerawo ng'obutonde bwe si mutereevu. Abamu bafuna akasu olw'ebbugumu eriva mu mubiri ajja n'afuna akasu n'abeera nga ayina kasawundi akafuluma ak'olusu banne bakawulira oluusi nga yitakawulira naye nga bala bakola ki bakawulira ne kaba nkamukosa. Oyo naye eddagala ly'ekinnansi nawe limuyambira bulungi nnyo. Nabbuguma kino njagala abatulaba bakitwale ng'ensonga era bateekeyo omutima mu kuwuliriza. Era oyo aba atulabye atwale amawulire amalungi eri oyo abatakoze eki amubuulire nti kwabaddeko omukugu yali asomesa ku Nabbuguma. Nabbuguma mu bakyala okusinga ye mukyala gw'osanga ng'alemedde mu nsonga
ekirala n'abeera abalala n'abeera nga yabazibikira obuseke bwabwe olw'ebbugumu lye eringi bujja ne beegatta n'abanga takyakola ki takyagendirira ddala mu nsonga zaabwe ez'ekikyala. Kati bw'obeera ng'olina nabbugumu oyo n'amala akuzibikira obuseke obwo olwo ofunye obuzibu ojja kutandika okuwulubala olandika okulumizibwa omugongo olandika okubeera awo ng'ensekezo buli kiseera zikuluma batukogenda bagamba nti tugende tumulongoose. Olaba oluusi abeere ng'afuna ebizimba mu lubuto bw'amala okubifuna ntuga nti guli omusaayi gugenda kukutwako obutundutundu ne bugenda nga beekwata ku ki ku byenda oba ku nabaana olw'ebbugumu eringi ne kivaamu nti osobola okubeera ng'ofuna ki ebizimba. Kati bw'oba omaze okubifuna kiba kijulidde genda kukola ki kukulongoosa. Bw'okitegeera nga bikyali bito oba ojjewo omukugu nsobola okuba nga nkola ki nga bigweramu ddala kyeyo obuzibu obuli muki munabbuguma. Oluusi n'atandika okubeera nga ate kogenda nga kutula abamu bakyala b'osanga ku makubo ng'agudde awo nga kimukoze eki ng'afunye ba pressure n'emukuba n'agwawo ne bagamba nti oba bamuloze oba abadde ki naye nga nabbuguma akoze eki n'azirika abamuwebuuza kiki kyabadde. Abakyala abamu bwe bagenda mu nsonga zaabwe ez'ekikyala kyova olaba nti ayinza n'okuzirika olw'obulumi obungi bw'abeera nabwo nti bw'abeera nga tuse musalawo biri ebbugumu likuŋŋaana bwe limala okukuŋŋaana ligenda ku bwongo ebbugumu liri bwe ligenda ku bwongo osobola okuzirika kuba omutima gubeera mu muliro ebyenda bibeera mu muliro n'abaana abeera mu ki. Jjukira nti ebiseera ebyokulwala n'abaana yeggulira kubanga abaatuse ekiseera ekyokufuna olubuto oba okugyamu ebicaafu ebiba biri mu ki muli munda ne bivaamu. Kati ebbugumu bwe liba eringi endwala yekyuka bwekyuka olwo bwe bulumi buli jjukira nti obusa obumaze okukola ki okuzibikira guno omusaayi gukozesa amaanyi mangi okusobola okuvaaki okufuluma. Kati mu kufuluma wano olina okufuna obulumi obuyitirivu n'osobola okuzirika abamu n'agenda ku kitanda paka lwalikola ki lwalivaamu. Waliwo na kino ekirala nti waliwo abantu abagenda mu sawuna n'abeera olina omukyala olina nabbuguma ate ogenze weeyongeddeko ebbugumu eddala anti njagala kweyokya masavu. Olowooza ye Katonda yakikola abatategeera yali ategeera. Kati bw'oba olina amasavu go tulina eddagala litukuwerekendeza ki amasavu nga lyakinnansi. Kirungi okutuuyana ku mubiri gwe kirungi n'obeera nga ofulumya ku mazzi amalala sikugaana oluwadde mugayako musawuna akatono siga nti buli lunaku oba buli wiiki ne wembeera nga ndi lubuto nga nina nabbuguma era nsobola okugenda ku musawuna. Ekyo sikukkiriza era sikkirizaganya na mukazi yenna kasita omanya nti oli mu biseera eby'obulwadde ebyokulwala sikukkiriza ogende mu sawuna. Kwegamba wakiri atambuleko bw'obeera ng'ofunye olulimi okasa nti olufunye sikukkiriza genda mu sawuna olw'ensonga nti ebbugumu liri bwe linaawera mu mubiri n'oyongerako lino omwana alina okuvaamu oba ojja kukanuka naawe teeka. Kyenva nkusaba nti gwatulaba oba atuwuliriza saagala amawulire gaffe ganduguba gano njagala ogatwale nga ga mugaso nnyo eri oyo atatulabye ogamutuuseeko naawe ogateeke mu birowoozo byo.